enkwebaza byonna byokola okola bulungi nnyo. Programu eno bwetwogera ku munnakyalo sitegeeza kusulayo buli lunaku, sitegeeza nabali abatunyomanga n'asanga omuntu agaba byokoze bya kinnakyalo. Infact ebyaffe byetukola ebyo bya mulembe bituufu. Nja kukkatiza ensonga eno nti ggwe ali mu kibuga bw'oba oyina ekyalo gye wava nga wakyaliyo akataka, nga waliwo omuntu akuumayo, enkuba eno bannanga ennyingi, weereza ku nsigo eza gavumenti gyeziri naye nawe weereza ezizo, balime emiti, balime emmere, ogaggawale, ye munnakyalo omutuufu. Kale ggwe alina mu kibuga, wali mu ofiisi, ali mu ntebe ez'enyola bwe zityo, kenjagadde okukusa mu pulogulaamu ya leero nga sinnabakwanjula abagenyi benzize nabo. Mulundi ogwayita ne mukwano gwange omwami Ssembatya John, omwami oyo mukwano gwaffe nnyo, bawulabi baffe ate bawagezi baffe, yafiirwa nnyina e Kawala awo, naye mwebale nnyo abagambye Ssembatya John waumeme, abagambye mwebale nnyo abamuyamba ne mugenda okumuziikirako empigi eyo. Mwakola bulungi, birungi ebimukola era bizzaamu amaanyi. Ab'e Kabuwambo nziramu bebaza emirimu gyammwe, ate era n'abantu baffe ab'e Kabule, mukulu wa Lugembe webale Kola ne mukulu Bigambo. Tuzze mu byobufuzi olwaleero nga bulijjo tutera okukola. Mande eno babingi, nasemba okuba nammwe olunaku lwakubiri, kati ebiri awo tebigambika. Kati ndeese omuntu asobola okuvunja ga byonna ebiva mu kibiina kye byonna n'abigatta. Abadde mwogezi wa kampeeni ya Pulezidenti Museveni ali mu kumaliriza lubimbi lwe, omu namugambye nti ali mu kumaliriza, balabangambye nti nnimba tulo bakatandika kwa batandika kisaanyi kyabwe eky'emyaka etaano ekyabalonderwamu oba kye bagenda okulayiriramu. Oweekitiibwa Ssebalusebo, nkwaniriza nnyo mu pulogulaamu ya leero, ate ne mmaaso g'abantu bano okwebaza ennyo okufissa akadde amatumbi budde kumala ebbanga lino n'ojja tuwaye ku nsonga enkulu ennyo zikwata ku ggwanga. Buuza ku bantu baffe. Weebale nnyo Ssebo, Oluganda Sserugama Tovu, omuteesiteesera omwanjuzi wa pulogulaamu eno. Njagala nnyo okwebaza Bukedde TV olw'omukisa omunene gwetuwa okufuna akadde ne tusobola okwayaamu ne bannayuganda bonna ate n'abantu balala bangi, Rwanda, Burundi. TV eno egenda wagazi nnyo, nabo ne bamanya ebiba bigenda mu maaso era ebyetaaga okugoberera mu ngeri ey'enjawulo. Ate n'abatulaba eyo mwenna, ssaawa eno si nnyimpi nnyo era omuntu agigumira abanga ensonga azaagala atera nga ne pulogulaamu agyettanira. N'olwekyo nammwe tetusaanye kubabuusa muguluka, mwebale okuba nti gye muli mutulaba era mugoberera byonna bye tunaaba twogerako. N'olwekyo mwenna mbaagaliza okugoberera obulungi pulogulaamu eno, tube nga oluvannyuma lwa byonna ffenna tuganyulwamu mu ngeri emu oba endala. Tukwaniriza ate nnyaniriza nnyo Saddamu Gairo ono. Gairo ono abiruddemu bulemulaba, njagala okubyogerako. Ensambi awo agenze ku bimeeza, agenze mu PPP yasooka walala, agenze mu PPP yasooka kubeera mwogezi wa kibiina kya mukadde wange taata wange Bidandi, kati y'omu ku bamyuka ba pulezidenti. Si weewaawo naye n'ekyobwogezi nkyakirimu ebifo bimeka, tiwagala kuba mu bifo ebirala birekere bano. Okay, nezibuuza ku bantu baffe batulaba, nange balamusiza nenebaza management ya Bukedde TV okutuwa omukisa guno nawe okutuvubangayo gye tuli n'otuleeta. Ate n'ondeeta ne Honorable Ssebalu. Honorable Ssebalu ayinza okuba nga y'omu ku bapioneers b'okwogerera ku mpewo zino. Bwe twatandikira naawe ng'okyali samwegyetwava nga bw'ogambye tukiruddemu nnyo ekintu kino, naye ate n'okukirwamu ne basigala nga bakyakuyita nakyo sekiba kitono. Waliwo kati omuntu ali eka nga tayagalire dda kumukuwa ekitiibwa Ssebalu, ate wali abamwagala okufa obufi. Wali abagamba nti Saddamu agenda kugera kyera, agenda kukaganya gavumenti yaffe. Wali amugamba nti tumwagala okufa obufi. So abantu ab'enjuyi zombi kagali naawe kenyini ayita ogambo yosikyalimufaji muveo komanda mikwato yabampuliriza abanda ba ku TV enkya olunaku lwaffe lukulu, lwaffe bamawulire International Media Freedom Day 3. Katuyina ebyaffe naffe, ebikujjuko byaffe
tugenda kusimbula ku railway grounds tugere kitunalaga ne sabitu benga wetuli tuogenda fe bitukwata kona fe tutulemu era nsubira kola program enja ulenja kuba amawulire kuba na fe tutuso kweyogerako neka ngome ku bantu mukuru sebalu ndabo lingana ko yeno ko mulaika muri bize nyo muteka teka kulaira ndowoza kati kulaira kugenda maso enteka teka zigenda maso okimanyi nti mwaka guno gubadde mu ebikulu bingi tunatera okubikomekereza twali n'olunaku olw'18 lwali lwa nsonga nnyo kubanga bana Uganda lwaba omukisa okwogera kye baagala okwogerera bakyogera mu lwatu ate era ne mukulu Kigundu n'akirangirira era mu ngeri egoberera amateeka nga bwetambula nini wabawo abatakiriziganya naye kankitwale bwentyo era nga semateeka yaffe bwekkiriza yateekawo omwaganya abo ababa balina ensonga emwoba endala gwe balina okuyitamu okwekubira enduulu mu kkooti esukkulumye nnyo amakooti amalala gonna naye ng'ennaku z'omwezi 31 kkooti eyo nayo neeyongera okunyweza n'okukakasa bannayuganda kye baayogera era neerambika bulungi nti kandidaati Museveni yalondebwa okusinziira ku mateeka era yalondebwa mu butuufu era yalondebwa mu mbeera egoberera enteekateeka zonna ate era n'okulangirirwa kwe kwali mateeka era kwali kwa bwenkanya era kwe kwajjayo bannayuganda kye baalaga nti kye baagala kati ekyo bwe kiggwa ne kiba nti ate olugendo luba lutuuka ku nkomerero yaalwo olw'ebyobufuzi ebyokunoonya akalulu n'ebigenderako n'olwekyo olunaku z'omwezi nga 12 waliwo ate obuvunaanyizibwa obw'enjawulo era obuweebwayo ssemateeka okuteekateeka omukolo ogw'olwatu era nga gw'ogwo mukolo agenda okubeera pulezidenti w'eggwanga mwayolesebwa mu lujjudde lw'abantu mu kisaawe eky'emikolo eky'ekkololo era n'alayizibwa omulamuzi omukulu ow'eggwanga n'abanti atwala obuvunaanyizibwa aweebwa ebikozesebwa constitution court of arms n'ebigenderako byonna mu lujjudde olwo n'atandika ate olugendo olw'emyaka 5 egyo bannayuganda gye bamuwadde ono waffe agenda kujja nabyo abiweeyo babimuddize andi yategeka ggwanga Uganda yaffe yetegeka oba kibiina kyammwe entegeka eno era we mbadde ndaga ffe twategeka okujaguza kwaffe kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 9 nabalaba nga bali omuceere okujaguza fenga abe NRM ekyo kyekibiina olwo twategeka netwanjulira eggwanga kandidaati gwe twasimbawo flag bearer era eyawangula yatuleetera obuwanguzi ng'ekibiina ffe twamwanjula ng'ekibiina nemukwasa eggwanga netumukwasa eggwanga kati eggwanga kati waggwanga takyali waffe kati bwamala okukwasibwa eggwanga enteekateeka eno kati eriwo ya gavumenti era enkiiko zituula bulungi so sikubuuza kaadi gwe nti mukulu tompadde ku kaadi era bw'onyiigira nti tesaakuwadde kaadi obeera n'abantu bange ab'emitala n'abaagala okutambula okujja sibagamba gwe batambuze temubiriimu kati bintu bya gavumenti era enkiiko zituula ze bayita national organizing committee nga zikulemberwa ofiisi y'obwa pulezidenti be bategese be bayise be bajja okutuuza be bajja okugabula era enkiiko zitambulira ddala bulungi abagenyi ab'ebweru abayitiddwa bajja kutegeezebwa eggwanga n'abayitiddwa mu ggwanga lyonna ministries zonna zikiikirirwa kubanga buno obuvunaanyizibwa bwa gavumenti yonna entongole okulaba nti omukulembeze omulonde akwasibwa obuvunaanyizibwa mu lujjudde nga enteekateeka ezo zikoleddwa gavumenti yeggwanga okay kati mukulu Saddam bwemala okubeera bwe bityo sijja kubuuza oli oba babawadde kale batababawadde naye njja kubuuza mutima gwo munda mutima gwo muli beteefuteefu mwe ng'abamu abali ku ludda olw'obula gavumenti okwetaba mu mikolo gino
kakati nyinzo butayogerera opposition yonna naye nyinzo okwogerera opposition ya TDA go forward fewe twagenda mu koti twali twagala koti esale nti okulonda tekwali mu mazima na bwenkanya mwenga bani abagala aba TDA okay kwabo ogenda mu koti oyina kibaita prayer okay. Kyosaba koti nti nze bobosa lo musango kino kyenjagala osale Twaya galega menti okulonda kuno tekwali mu mazima na bwenkanya nolo kye bivamu byonna okay mukulu sebalu byayogedde kwa menye bintu bingi ebyaliwo byonna mugamba bifu twaye tugamba nti byonna bisazibwemu watekebwa okulonda okuki okulala bannaffe aba FDC nga bo baagala kooti egambe nti kandidati waabwe ye yawangula era kooti erangirire nti ye yawangula mu kifo kya Oweekitiibwa Yoweri Museveni kakati ffe abaali baagala okulonda kwonna kusazibwemu twali tutegeeza kiraga nti tugamba nti process kobe nga beesige gwe owangudde kobe nga ani gwe baalangiridde byonna bifu byonna byali bifu kubanga okulonda ffe twalaba nti kwali tekuli mu mateeka ebintu ebyagenda mu maaso byonna yenna gwe byandife valenze twandibadde tuteekwa kudda okay, kati mwewe bwe bimala okuggwa anti olwo bwe biggwa kitegeeza bw'ogenda mu kkooti n'esalawo ogobeera kkooti byegambye of course kubanga senga yasalawo kiri twandigambye tutya era bwe mwaligambye twandigambye nti kkooti yasaze kati yasala na kino kakati ekiriwo mu kiseera kino kyennyamiza ku saidi zombi nti ku bintu kkooti bye yasalawo bano bali mu ku ebigabo byonna byonna bye boogera bajjamu ekintu eki kkooti yatunyweza nti ffe twawangudde bali abalala bajjamu eki kkooti ebyo bye yasala bikyamu n'olwekyo ono si ye pulezidenti naye kkooti eri bwe yali esalawo erina ebintu bingi nnyo ebiri fundamental ffenna bye twanditunuulidde abali ku saidi zombi yayogera ku bintu bingi ebyali ebitaagenda bulungi maaso nga mu kiseera kino nga ffenna bye twandibadde tutunuulidde okay soka tumale okulayiza ono kyemugamba tumale omulayiza tuddemu tubitunuulire andi kakati okulayiza n'obutalayiza ebintu ebi abagamba nti ono agenda kulayira n'abagamba nti tajja kulayira bibuutikidde ebintu ebye ebiri fundamental ebijja okubaawo mu 2021 kkooti bye yayogerako kakati ffe tulowooza nti ekiseera kino kyandibadde nti abali mu opposition bali mu kureflectinga biki bye bataakola bulungi biki bye baalina okukola ne batabikola ekyokubiri bandibadde batunuulira kkooti biki bye yayogerako ebiteeka okukolebwa so si kumala maanyi nina ebipande bibiri mu kulusadamu yes. Byendaba ku Facebook pages ebya NRM bigamba abantu mwenna tubakunga ng'ennaku z'omwezi 12 mugende mu ekololo nga pulezidenti waffe ng'atuuzibwa ku ntebe biri ku Facebook aba FDC bagamba nti nalonda pulezidenti mulala ndayiza pulezidenti mulala pulezidenti Museveni ajja kulayira owaffe yagenda okulayira gw'oli makkati tukole ki kakati wuliriza owa FDC bwagamba bwatyo naye oyinza obutamunenya kubanga senga abaana bo baba baffe enjala nga tolina sente za kubawa mmere ya kubawa oyinza okuleeta amayinja n'ogateeka mu sefuliya n'ogasaaniika abaana ne babeera n'essuubi nti omwo mulimu ki emmere kakati n'olwekyo ayinza okuba nga kyakola naye munda mu mutima buli omu akimanyi nti akalulu bwe kaggwa mu mbeera gye kaggweramu yonna kubaako kokka sike kaaliko obutamatira ne muba MPs oyinza okusangayo nga waliwo wa NRM gwe baawangula nga naye abaamulonda balowooza nti yeyawangula kakati nga kizibu nnyo okuga ntajja kulayira kubanga gwe baalonda si yakola so mu bufunze okakulayira kugenda mu maaso No. Eggwanga liteekwa ly'okugenda mu maaso naye nga ligenda mu maaso tuteekwa okureflectinga.
kusinga ku biki ebyagenda obubi. Fundamental kubagwe oyagala kunzija kumulamwa. Ese kujja kumulamwa. Kumanga zina wiki mu kitundu eyokulayira. Yes. Njagala ebyo ongakase. Kiyo joyogerako. Oba o nze njagala President Museveni alayire. Oba sagala alayire. Ajja kulayira. Ateeko okulayira. Okay. Kakati. Botuna amaliriza okuziba amaaso kubanga tuinza okutwala kati emyaka emirale obanyi muganda wange ogera kujja katutereze mugavule ekyo tereze kubanga ni muganda wange mutufu waliwo ebyayogibwako nani ali mubikola government kakati ulina kusoka kuteekawo government government empya neyirayira nitandika okubanjibwa ebyayogerwa kubanga kati waliwo ebintu bibiri era nekenjagadde ntereezeemu akalala nti waliwo agamba nti ajja kulayira n'agamba nti tajja kulayira nti bibuutikidde ebintu biri bibiri kati mu kiseera kino ssemateeka nga bw'alambulukuse ekintu ekyogerwa nga kya buvunaanyizibwa era nga kiri mu ssemateeka kiri kimu kyokka kyakulayira ayogera nti tajja kulayira byayogera ti tebirina na nsibuko era tebirina na mwaganya era bwogenda obitunuulira kati omuntu buli omu gw'alina okwewuunya mu nsi muno ye muntu akeera n'agamba nti tajja kuba kulayira oyo omuntu alaga tagobera bazibunene buli muntu alina bwaluma gwe bwenkulinnya ku kigero yinza okunsukuma eri ng'obadde okuta eglasi mu ngalo zonna nezigwa nezaabika n'amazzi gaazo ono nyinza okumulinnya ku kigere n'awulira obulumi n'atuusa egiraasi n'aziteeka ku mmeeza najja n'ambuuza ekimunninyisiza kakati ye bw'agamba nti bali abagamba nti tajja kulayira nti tebayina nsonga bayina ensonga wabula watekwa kubeerawo omuntu alina kye bayita sobriety abagamba nti yes kino kyabeerawo baakulinnye ku kigere naye waliwo abagenyi wali balina okunywa amazzi okay, ekindasana kino kintu bayinra mukulu Sebalu embeera ekifaananyi kikubibwa mu nsi mu ggwanga lino kunza omuntu wa bulijjo ekinvundikidde waffe ekikuma mbugo ewabigalo mityana ekifaananyi kyendaba nti olunaku oluyinza okufuuka oluzibu ennyo nti mulaka mugenda okusika omugwa abagenda ekkolo nga balina okugenda ekkolo abatagenda ekkolo nga bagambye balina gye balaga oba batya oba batya bano abasobulaya te mpologomanga ezanya n'akaliga nabo nga balina ensonga zaabwe zebaleese ensi yaffe teyinza kutabanguka olw'ensonga eno emuyokka esigaddeyo mukulu Sebalu no kakati waliwo ebintu waliwo ebintu katugambe nga waliwo ebintu bibiri kubanga saagala kukozesa lulimi lukambwe ennyo naye waliwo olumu lw'osoomoozebwa kati waliwo embaga eya Sserugga agenda okuwasa embaga egenda Namirembe na buli kimu na buli kimu ngeera ddala embaga bwebeera kati wali mu koona awaka n'abaana bazanya ebyekikulu nze ngenda okuwasa nze taata kibwe kiri waliwo embaga ya Sserugga waliwo embaga ya Sserugga naye waliwo ku muliraano waliwo alowooza nti sente ezikoze embaga ya Sserugga bazibye wange yes bazibye wange eyo ye ndowooza eyabakakamu abeeyi ekiwaatule nabali bwalaba nga bagiza ate nabo tayagala kubanyiga bamugasa famire yemu naye kwegamba mu buntu eggwanga kintu kikulu nnyo sinnawulira yonsi mu nsi zonna abakulembeze we baali batuuse ku mbeera eyo nti ngenda kulayira ng'eri kulayira nti naye ngenda kulayira kwegamba waliwo ekikyamu ekiri omanyi kya mutawaana nnyo nti bw'olimba ennyo n'otandika n'okukkiririza mu bulimba bwo kituuka nekireeta obuzibu bunene kuba kati waliwo ebiteereddwawo ate kyenjagala okutegeeza nti ebyo byonna weebiri naye okulayira kujja kubaayo ekkululu wano si walaokulayira kujja kubaayo naye ng'ekizibu ekiriwo nti kati waliwo omuntu azzenga
ateka wesubi elitari iyo nga teriye sigami kumurama gwa anja uro kubanga mtubi uli derenga rubabi kubi denga rubi unani ku Facebook social media nebibera uli ya kwa kone chifana nchini chimu neche nga wabera unti nga chigundu yeche ya mani tuwaje kuwa sije kuiwandisa nitu wali tuli yao inambole ngu mtu agamba chigundu zize kuiwandisa yenyini yomu okay. Ya ukwechoku vili ndi nga electoral commission neno yeri huo sije kuitaba mkaluru tuwali tuli yao ngu mtu yemu electoral commission yemu nga yitebi mkaluru ndi watabera wa reform parliament tuja jigara sebu naicho chayo gerwa watu mwogere vitu nene wetu mwogere na parliament yekora nga nababa kabebo njini mwebali echisemba yonti tiwoja kuwa kuronda ila tukuja kuwao na kuzo mwezi 18 mtu kanekorela ya sivira lwa kabengo karuluni kagwamu nga kakakazanti kuronda kubadeo ila na binu ebivamu ebiwakanyizibwa biva mukaruru akagambi bwanti tekajja kubera wo okay katutuka notuka ndi zao wesikanyiza kugamba yakukanira naye kampunzike abanga ay maukane bulungi ngampunzise wunzi kaya ukane bulungi ire niche agogo nakuteka usubiye lyenja wulu eritalina mirandira eritalina nsibuko eritalina buvona buddo kakati na kino sebo muganda wangi omanyi ebyobufuzi bino kasta obijja kumulamwa ogwenteeka teeka ogwo kugatta nenteeka teekeze njawulo nobiteeka mu kuchamukiriza ebyobufuzi bwe bituuka ku level nti ebigambo bino byogerwa bikubirwa engalo naye olunaku luyitawo olwokubiri olwokusatu era omukulu ajja kulayira olunaku lumu luyitewo olwokubiri wiki myaka etaano so mukakane ekisooka okulayira kuno kuli mu mateeka kwesigamye ku nteekateeka yonna eyagobererwa era eteekebwateekebwa ate ne bannayuganda bannayuganda abalonda akalulu kaabwe gye bali banaseruga onkulu owulira bubi kulaba nze ekyokubeerawo okulayira n'okubutabeerawo ekyo sikirinako contention manyi nti kujja kubaawo nze manyi nti wano president Museveni yali azzeeko wano nga tewali kalulu kabaddewo n'agenda wali ekkololo ne bamulayiza ekyo nkimanyi katoyinza kugamba nti olwaleero lwabaddewo n'akalulu ne waga yabbye kabbedi lwatalayire ekyo nkimanyi ne bwe kinaaba kyetaagisa kuddira nga buli muntu nga ggwe bwawo bwoli nga buli omu aliko omujaasi n'alayirira ku eyo embeera ajja kulayira naye ono byagamba ebyono bye yayogera n'amala n'abikyusa ebyani gwe tutaanenye bwe kaba akaguli ne president Museveni tujja kukamuteekamu yajja wano yatugamba nti abakulembeze abeewuunya tusobola kufugira abantu myaka 10 ne weeyongerayo maaso ali myaka 8 yajja wano n'agamba nti constitution kewedde nze njagalayo ebisanja bimeka bibiri byaggwa n'addamu n'agamba nti kati banneeka mumpe amagye nga professionalizing bwe ngamala sidda n'adda n'akomawo kakati essaawa zino ayagala kukyusa myaka kati bwe kiba kya kukyusa bigambo bw'onenya besijja onenya ne president Museveni tewali atabikyusa issue nze gye ndaba kakati eryemu kyendeese neddalinda omanyi waliwo gye tugenda nedda waliwo gye tugenda kubanga byayogerako birina n'embeera ez'enjawulo nedlinda linda kampunzike ndi ku kigambo ekyokukanga no ekigambo kino tekijja kubeerawo okanga kino tekijja kubeerawo kino tekijja kubeerawo kino tekiriyo tone owanagambi nti bwofuna omukisa mwamiseru gabuuza ba MPs ba FDC nti kale banalayiza omukulembeze waabwe awalabe bagamba bo paalamenti bwe naatuuka okulayira
banagera mu parliament yoyoye naye katemba oyoye katemba oyoye katemba kwemba de kugama anti tebikwatagana fact toneze chumba de sinza kuchimudda katuje kumazitukomeo bali nayo parliament ya